Ate bwe tugendako ewa Abrahams, Abrahams Fashion Awards, oba zimuyita Abafsa oba Abafswa, zigenda kubeera guno omwaka ndowooza nga 3 Desemba. Bano nno nga tebanagenda ku mpaka zino ze bategese omwaka guno. Zino ze Fashion Awards ezasigala zokka mu Uganda ezili serious era ndowooza ezili a bit international. Ze Fashion Awards ezili mu Uganda ez'okuŋŋaanya abayimbi, bannakatemba, media presenters okuva mu nsi ez'enjawulo all over Africa. Nga zisima okwambala kwabwe ziteekebwa omukulu brands erinnya lye ly'okubira ekigazibu naye ye brand oba awamisibe oba yemisibe oba biki erisooka zibuzibu ziritegeera naye e brands emisinga omanya eri common ono nno ku Kingdom Mall Kampala bategeseeyo summit erungi nga bajja muyita ebeera before party we manjiyita egezaako kuba nga batongoza nti empaka zino gye ziri era nga bakoze nominations ez'enjawulo mu buli kiti kubani abasinze okunyuma mu categories ez'enjawulo zetaddeko nyesira ze zino ezibadde bit common mwe mubadde female stylist of the year nabo mujja kweronderako mulabe ani asinze okunyuma guno omwaka muno mwe muli Lydia Jasmine oyoyo mkwambala ayambadde Spice Diana yenaye abadde ayambala Vinka ayambadde Pia Pounds onokuva wa Kenzo ayambadde Nina Rose omukochala songo kubera smart wa Uganda nono mwalo mukubi wa rap Rachel Ray bebateredwa mu category ya bachala basinze okwambala guno omwaka osana okulonda mpola mpola wansa onola ba kugwe ka comment ko anigo wandi wadde okusinza kube kusomede Jasmine Pounds Spice Diana Vinka Rachel Ray Nina Rose katade kusaidia abasajja asinze okwambala nga muyimbi mulimu Biniganta Wike Benda Chosen Blood B2C Nefik Famaik bebatereddwa mu category y'abasajja abasinze okwambala best male stylist of the year mujagenda mugobere mtenderanga Abrahams waje kibalambikira mulonde ba stars bamwe star kyasinze okwambala mu kiti ekyo bwe gutero guli atempozi tebakomeyo ne bagenda ku music video of the year video chesinzo kubera mu ebyambalo ebyakabi omwaka guno ndoze bigwandi bade kubera videos zino mubadde mu video ya Sunday no Slick Stuart and Roger ne Alan Tonics mpozi bana Slick Stuart bena mixtape pale yonga munana mujibera ate muri mu video ya gutuja Rema ne B2C then ate show akaimba kubeta show kanoka Vinka then akaimba kala muri mu signal akakenzo ne jango ndabe ya Spice Diana mpozi no iraba ajidamu ne remix ne Lozali om Tanzania so zezo categories oso kuba kwanya ku birozo then muri mdere zili international ngezi kwatagana na Africa yonna muri mwezi aba media best media personality abaso kwamba lo mwaka guno ba makeup na bichi binji nyo naye zenda deko nyesira mujage na mongere ko la nomination zezo ne listing abo yenkana ndozanga musiza ku mikutu ja Abrahams zenjalo jana batadonga muita ko kubanga mulonda muzeta bemu mu voting he is our own Ugandan adomna Uganda vudo na kulechito chenja longecho tugezeko kubanga tuchikwasa kanya because he is our own and so we're by third basama mujja ko mtanzo ku de you namwe mujja kujja muita bemu chintu chino bwe gutebe guli so mwina je muri muzeta bemu mu voting atona ku rutuka mugende yo mubereyo okubanga mu supporting Abrahams. Nze wa Emmanuel, Edgar Cliff, salabedao.